Queen Victoria. Queen Victoria yazaalibwa olunaku olwaleero. Bwali bwe buti emyaka mingi nnyo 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 egiyise. Ennaku z'omwezi zaali 24 mwezi ogwokutaano mu 1819. Baamuzaalira mu lubiri lwe bayita Kensington Palace eri mu London mu Bungereza. Naye yafanga ennaku z'omwezi 22 January 1901. Dukumu renda mugumu. Ku miaka chinana mugumu ya fira ku Osborne House. Mu Eyes of Wight. Na yazikibwa nga inakuzi mwezi nya. Mu February. Walukumu renda mugumu. Na yazikibwa Eric Frogmore Mausoleum. Uku Windsor. So ngate. Omchalo yo. Victoria. Gwenjogera ko. Yeyabulwamu. Ennyanja yaffe wano ya Victoria. Fe tugimanyi nga Lake Victoria, abalala bagimanyi nga Nyanza, abalala bagimanyi nga bwe bagimanyi, naye nga fe tugimanyi nga Nalubaale, wano mu Buganda ye yali Nalubaale, oba muluwo bagiyita Namlolwe, Namlolwe. Eyo Lake Victoria muluwo bagiyita Namlolwe. Mu Luganda tugiyita Nalubaale, then Abanyarwanda bagiyita Nyanza, n'abantu abalala ab'enjawulo. Kati omukyala oyo Victoria Queen, omusajja eyajja wano John Anning Speke, oyajjira wano ebiseera ebyo Queen Victoria yeyali kabaka, n'omukyala yeyali n'abakyala owa Bungereza. Omukyala oyo Queen Victoria. Queen Victoria era ajjukirwako ebintu bingi nnyo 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 olw'okuba nti nno yayagalanga nnyo okugatta abantu ab'enjawulo. Yakola embaga Queen Victoria nga bw'olaba muzzukulu we, kati bano bahare bazzukulu ba oba bakumeka eno. Kubanga Victoria yafa 1901 kakati. Bw'obala okuva 1901 paka kaakati paka 2018, kitegeeza emyaka 10 mu 17 egiyiseewo kakyanga Queen Victoria afa. However, Queen Victoria oyo gwe mbagamba yeyavaako olugoye abagole okwambala white, n'olaba nga bambala veil ne ebigoye engoye z'abagole nti za white. Kyava ku kabaka oyo Queen Victoria we baatandikira. Abagole baalinga bambala bikalakala ebyenjawulo, bambala gold, silver, biki ebyo. Kati ye era nga white bamukozesanga nga kulaganga kabonero nti eno famire engagga, oba eno famire ya kabi, nga we bambala white. Kati ye n'asalawo naga nti nze ku mbaga yange njala kwambala white, ng'agenda simplifying purity. Kakati ne bamukolera ekiteteeyi ekyo ekya white. Era oluvannyuma omukyala oyo eyo gye bayita white wedding trend gye yatandikira eyo, buli omu by historians bo bagamba nti waliyo of course abakabaka abalala ba queens oba abambejja abayambalanga white, naye eyagifuula eyakabi ye omukyala ono Queen Victoria. Era Queen Victoria oyo omwami yagikola bamuyitanga William Dyce. Yasomeranga, yali akola ku ssomero baliyita Government School of Design, ennaku zino baliyita Royal College of Art. Bwenjogera bwentyo abeera e Bungereza bo balimanyira essomero kati gye yalinga akolera. Naye ekyo kilesi kyekyo ekigoye kyekyo yakyagala nnyo, era yatuukanga n'akiggyayo. Olaba wano bwe mujjamu ebigoye wano abantu bebagatta mungoye z'abagoye, toddamu ddulaba. Abamu abasinga bapangisa kati nampangise, kubanga omuntu agamba haina ddamu ddyo ddwambala, kati yava agenda neyepangisiza n'akizaayo n'omulala n'akyambala. Kati ono ye akyambalanga nga tekimulema kwefunira mukolo, n'ayiwamu ekyembaga ekiteteeyi ekyo kyennyini ne veiru yaakwo, n'abanga ali ku mbaga ye nga ikwini atudde wali. Era ekigundi ekyo yakyagala nnyo, n'agamba nti ne muwala we bamuyita Victoria, naye omukulu bwe yali agenda okufumbirwa ne bamukolera kiveera ekyo ng'ekyo kyennyini nnyini, bakiyita christening gown. Kati eyo gown gye yatungira muwala we yasookera ddala, baagirekawo Abangereza, neyambalibwa abantu 62 okuviira ddala mu 1841 paka mu 2009. Gauni yemu nga gye bajjayo ono bw'agimala n'agitereka
Adamu omulala omwana w'engoma ya Bungereza omulala okukola embaga nga gy'ayambala paka abantu nkaga mu babiri era oluvannyuma baganti banna ekigoye kikaddiye mu kirekere balyoka bakola ekirala naye ng'omukyalo ye yali akikoledde muwala we ng'akoze dizayini y'emu yennyini nnyini ekikyekye yali akyagala nnyo kumanga yali akyagala nnyo baakimuziikamu baakimuziikamu ng'agamba nti nze olugoye olwange olw'embaga balunziike banemutandika akajanja ako ganti olugoye lwange lwe banyanjuliddemu lwe banziikangamu kwanga omusajja agenda wasa omukazi omulala omukazi ayambala olugoye lwe yakwanjuliramu keeki gye baasala ku mbaga eyo eya Queen Victoria baagitunda mwaka gwa 2016 yali baagitereka baagitunda 2016 era kasilice kayo endala ekyaliyo wabula slice yagula euro 15 ekeke eyo yali emaze emyaka 10 mu kikugiba 10 emekaawo baagitunda kasilice bakatunda euro 15 gye bakatunda omukyalo oyo Victoria keke gye baalya ku mbaga ye ebadde ekyaliwo paka 2016 we baatunda kasilayisi ako then kana omuge nagwo baali baagala ogutunda naye Bungereza neeguteekako ban nti agugula yenna tateekeddwa gufulumya Bungereza tosobola gugula n'ogutwala oba America oba wanedda ekyo baakiteekako ban nti bw'oba oyagala okugula omugoogo osobola ogugula naye tegufuluma Bungereza era okukakana gwagenda mu sente eziwerera ddala pound emitwalo 2 guno omuge guno gwe bateeka ku gundi kuno abagole gwe bateekako ku mutwe gwagenda paka pound emitwalo 2 ye yakulamu omuge ogwo omukyalo oyo Victoria gwe yayambala kati omukyalo oyo Victoria Queen lunaku lwaleero lwe yazaalibwa ye yabbulwamu ennyanja eno eyaffe eya Nalubaale gye bamubulamu ne bagamba nti kati bagiyita Lake Victoria n'okuva n'olwo. Bueno, tú ayúdame, bueno.